Mwaya ukane Belinda. Of course. Yanchawa or Vanima Locomode, the Gambia, the Gambia. Gotcha. Echo Limba. A you see a main reason. A Yarabica Yongera Kobongezi. Kunsonga Edi main. Yamanya into a bagatica Kate. Naked na manya tu wabagati kane Belinda niva kuchawa lumu. Oh, Belinda. Mm. You mean you know Kate? Of course. Wamanyo ya Kate? Hii mwamanyo. Kate yawa mlamu wangi. Mwamanyo bulonji. Na yemu kunonyeleza kwa angiche nate gedeko. Nti, familia yaba Kate ujimanyi nyo? Familia yaba njimanyi bulonji nyo. Familia ya mzee Jemba. Vanga ndi mutogo ndi kuno kwetu kulite. Mm-hmm. Mbamanyi. Chitegeza budi alimo family eyo omumanyi. Mbamanyi bulungi kuva ku mutomo paka ku mukuru. Kakati awe wali ensonga. Mm. Samantha omumanyi. Samantha? Mm. Samantha omumanyi okuja ke bange tono lya badetali iwo nga yagenda ke France. Mm. But Samantha omumanyi mukuru we mumanyi. Just know familia mzee Jemba njimanyi bulungi. Echechinko ze bulungi. Kakati, omulimu weguno. Engeri nti obamanyi bulungi. Hmm. Okuva mu buto. Njagala onfunire amanya g'abasajja bonna. Samantha be yali ayagaddeko. Bw'oba osobola taking a step endala. N'ebifaananyi nandibyetaaze. Wa gye babeera. Bakola biki. Bacha ayogereze ganya. Awe wali omulimu. Eranga bokiriza n'okola omulimu guno. Ngenda kudi kubabiri. Ogenda kumbulira bwo kyetaagako mu kuddize.